Namukolachi. Chitegeza chinene. Museveni namukolachi, namuagala. Namujanjaba. Namukweka. Nafirwa abana. Safa yo, kubanda limba ni kosti tuliko ya Uganda. Na yeye ya nunulansa uje mkunulansa uchari badoke na andikira ulamu. Na andikira abana kubanga muindi ya imba umitaru na mubiru. Teje umba mama, ilumiza mungu mwana. Ate chirumi umwana, otomatikale chirumi ya mama. Kakati, Museveni ni mewa abata sena duinda ilikini. Bakastoko otu mwana w'omuntu bakastoko ataku mwana w'omuntu rumba zoku mutta kubanga ekirumyo mwana automatically kirumya direct omuzadde yayibadde mu ntebe y'ekaloba n'atula n'agadaala abo abalabanga naddu ye ntasaalidde yali nyumiddwa life ye naye ate n'atataataaganya bulamu bwe n'atagezaako kujjawo bulamu bwe ajja buduru nadduli Chaya gala sinte biyo. Wabulati ya liaya gala. Kechi ya guange te muwe mchenkani. Kuwanga liya tese wako mkasa. Katugaba ne chenkani. Enjele yote tuja gala. Na yebo mboga minister. Tongo ba. Noni muganda wangibu muwe. Njaraveri. Wababa batano mu ministry. Naraveri babe batano. Naraveri mguru babe batano. Naraveri mu istani babe batano. Naraveri masere yungita. Babe batano. Ndaba vebu chika dunebu chika kono baba inakubira na baba tano. Wachi feo tukua lante tuwa soma. Finatu wawo ilida oba finatu wa soma. Neru wacha vana wafibi ibajira. Wacha vana wafibi ibali okumuka. Wachi kechi wanga. Oyake ala kutite mate mamu ojiri weka na weka. Wachi. Wachi pabana wafibi inakubira baka da maba wala. Ngamuaramu ibali nuku waba permanent secretary ba RDC. Beba ni beba kulide bitongole bibinyonyo wacha bana bafabalenzi beba ino kugenda bakolo waskali mawanga gaba warabu fabana bafete basoma wacha basoka beba ino kusika chapati wacha bengu beba ino kuwa baskali babanka wacha bamwe bokka beba ino kubira obulungi wacha omuto yasindika kigali wachi wacha bana bamwe beba ino kuwa obulungi bokka Chechi na chitu wawani ya keki ya kuwanga watu gama nchi obota ajabu sisa nguyo. Nanoga tuwane, tujigabanya mche, kanyi nenga tulaba keki, oje gabanyi za muru dao, muru kato uru doro, ngane region ya roba, e tribe ya teva wano wafi, mu Uganda. Leka nawe sewa jagota tuki zanta na ma. Leka tuki na kwa mwami yowe, ikabuta Museveni eno Uganda ya fe. Eno Uganda ya fe. Leta kufuka ngumu senze azoru za waka nina ya gala ateni nimu awasomu kazi aleta kumiku wasamu kazi nina abana biyasanga mmaka ya gala kubata chima ngumu kazi yomu kazi na jemu usumbo umana kwetu ita omu jana nina na sanze mu abana bibaita banjoka mmaka omukazi na wabba okutwa obasema ko okutwa okuba naye amaze okuzaala mu obo omwana nga wuyo naye ate time neetuuka nga ayagala bano abaana abajja na nnyina bye baba babeera abasika bakitaffe oluusi nga naye teyazaala nabo yes katugambe ye teyazaala nabo kubanga Museveni wajja na mwana w'omukozi n'abaana bo babalala obosanga wajja nabo mu bufumbo naffe bannayuganda naye watusanga naffe tulina abaana n'otuwa obutwale tufa abaana abaffe ne basigalawo naye ate owulira oyagala abaana abaffe si be balina okutusikira ffe be tuzaalira ddala abaana be bayita njoka wabula oyagala omwana omujja na nnyina mutabani wo y'aba asikira ffe abatamuzaala kikafuwe kikafuwe bannange era nga bwe ntera okukugamba n'alimu obulungi atera nannyuka bannange twemanyiza okukomeka twemanyiza okusandagga Seveni uganyo kukomeka.
okanya okusanda ga zinandiro wozisanti wasemu okukwana bupya waliwo akayimbo bakali ka Titan takuboyo yakayimba myaka gyekyenda nga tugifuluma nti toddemu nkwane wankwana bubiri nyo nembu sebeni nawe nkifuca okudda mu tukwana oyongera kulagira ddala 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 nti nkyaba tugugunya sebeni sitaani yakuyingira yakkiriza obagaana sitaani yakuyingira sitaani kasitayingira omuntu atuuka ekiseera nga atuuka ekiseera nga ye omuntu otakyata kusubya haya fusese kasobeza kusobya leero enkya neruli kusobya ne anti ngalaba nti yeta kyasobola kwenyinyula ebikolobera ebikozeeri ebisusse naye Museveni nakugamba watusuubiza okutukwatanga eggiraasi naye ddala ddala tukyakwatibwanga eggiraasi oba tukwatibwanga ebitaatika mu Buganda wajja weegonza ngaera omusajja omukwabuzi koononjagala ŋŋenda kukugulira ennyumba kono njagala ngenda kuzimbira nyumba kono njagala ngenda kukugulira benzi naye kuno gujjo atuzaddemu abaana n'akagaali takagulanga twali mu bufumbo n'obote weewaawo waaliwo ebyali bitatambula bulungi era nga naffe tubiraba omusigusa gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni najja n'atukwana n'akuba omwami waffe obote obusa n'atugamba nti oyo